Nze wenawasiza omukyala nga nefaanana. Saali nagwe nyinza kufaanana. Kumwe mwe naaba nti wali n'omwanza nakwegeraageranya nga we nnali. Tekiri nayo. Nali bubi. Naye Katonda nze ampadde omukisa. Era nzikiriza nga gwajja na mukazi ono. Gwajja naye. Era nzikiriza nti bw'amala n'avaawo gugenda. Kyava tatekwa kuvaawo. Era namugamba nti olunaku lw'olikwata emugugu n'onoba ndi salaama. Webakuwadde okwebaka wejja okusula. Ekimutiisa okunoba kiri eki? Kundaba waabwe nga nange ensiisidde. Katonda ateeka okuwa omuntu nga bw'abadde ajja ewuwo aliko ky'akola atya? Ky'aleeta.